Yeba leko brisha. Oli oti oli bulungi. Wange. Oli bulungi. Okay, amanya nze ema abagizo bandi agadde okumanya embeera gy'olimu kuobeda kafane ka trading agakira gatoli bulungi. Oli kumpewo. Wange. Nti oli kumpewo ku Ugandan lifestyle yogera ko nabo agizibo. Bandi agadde okumanya embeera gy'olimu. Abantu bagambi ekikuluma balaba akafaani katambula kye kikuluma exactly nze ndi nina typhoid bambi lwakuba kati balowoozezza bingi bangambye lubuto bikini nga typhoid yanyiga. Okay. Yeah. Walwala ddi nze mbaire ndoza bulude nga mundi mu munda naye ngaokutegerera ddala nti ndi mulwadde bankebera okuva okutaano era bagenze okunkebera nga ndimu typhoid. Okay. Siri ya lubuto nga badde babyogera bambi nedda nedda nga badde babitebya mbu pulinsi jakati yakulese kyekimu ate nekirala bambi nze naye omulenzi tekyoyagala lwakuba kati ye alina ekifaananyi kyalaga eri abantu ndoza alina kyeyazuula nga waba ayiseko esaidi abafollowers biki naye nga tewali kiriwo kyama tali just a friend. Okay. Kale basuubize nti ogenda kuwona era babere bagumu aneda ngenda wona wakati olaba mugudde eri nga ndi bubi nnyo olaba nsobola n'okwogera ekigambo nekivaayo kitegeeza kugenda kubeera bulungi era nga kibeera bikirira nnyo bambi baagala nnyo bebale kunjagala yadde nze nina byenkola nga mbasobyasobyamu awo naye bansonyiwe bambi. Basuubize nti ogenda kujja tukyalireko wano Uganda lifestyle. This call will be disconnected due to insufficient. Kali, I never saw you. Anyway, oyabadde breach of cash. Banji, mwabadde mwebuza. Akafanya ka trending nga tuddawo kiche kigenda maso. What is really happening to her? Aone mugamba nti she might be pregnant. Ne mwogera kujjaka nebisigadde. I think musobodde okumwewulirako omuwala yennyini Brisha Cash asobodde okubanga atukulira n'atugamba nti ekimuluma is typhoid. Typhoid ya muluma si bya lubuto nga bwe mubadde mu byogera era n'omulenzi Prince Jack si boyfriend we owekitegedde si boyfriend we bwe gutyo bwe gubadde omukyala amanyikiddwa nga Brisha Cash bwe basobodde okubanga atunyonnyola n'atugamba nti just ka omusujja gumaze ekiseera nga gumuluma omwana ono. Abantu bamwagala Brisha Cash badde nkusaba funa olunaku kakiise na wano funa olunaku onoonyeeko wadde oli muzibu wakufuna tokwasika nkunoonyeza okumala ebbanga bebuzaabuza naye get a day ojja okyalireko wano oba nja kunoonya wonna wonna oba oli onyinyonnyolemukko obulamu bwe butambula because life yakyukamu abantu bali beexpecting a life kyalina okuba si kyeri. You need to come out and clear the air, you need to come out and clear the space. Depending to what's going on. Abantu bali expecting a Brisha Cash wa TikTok. You know, Brisha Cash kwe tumanyo umulalo uri. See a Brisha Cash wa nakuzino. There are so many things going on about you. You know, very many bad words. Abantu wa kuhu gena. So Brisha Cash, I'm calling upon you. Come on. Nkuno nyato labika. Enchane gulo kubida masimu webu za abuzo. Chitegede. Make sure. Oja. Oja tu yogeremu. Abantu clearing air. Solo kubanga tubako kitereza amuko oyine ensonga zo nnyo nabantu abantu abakuzimba bakujoka ati eriiso bena kye bakula bamu kye batategeera bulungi. You need to come out and tell us what is happening. Wakome ogenda kuyima what happened to your music career. You know twakula musika chipso kyazirimu bato kyazirimu ebe nabe nabe bito ino ku bitu nyonyola muko kubanga munange bofoka public figure obulamu bofuse bwa abantu so abakusupporting they always have a right towards your life and to ask any question about you. So let me hope bienda bakumpeo babienda ba social media handles zone bisigana tubakogerako nawo biraba watch together but you need to come out and say something because buli wabwe chino chi negative chikufuluma ko chiteri nyalo che chisoka cho kubiri enyalele zimbi kama idea. So nkunonya jangu muuyo bambulunjo je tuogere manyo sito yako gala kuja ko mukutu nguno kwanti lokuchaza ku Calvin na ina gamba Calvin takola wa Calvin nange chaza mchazo chitegede. So come out and clear your air. Calvin oba kuogeddeko come and defend yourself because
tojja kusirikira eyo erinyalo jja kufiira bwerere nze wasoma nono.